Empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno zizzeemu okuzannyibwa olwaleero n'omupiira gumu wakati wa Ssese ng'ekyaziza Mawokota ku kisaawe Lutoboka. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Ssese be baguwangudde golemu ku bwereere eteebeddwa Ariaka Jordan. Guno gwe mupiira Ssese gwesoose okuwangula mu mpaka ez'omwaka guno era ewezezza obubonero mukaaga okuva mipiira musanvu ng'eri mu kifo kya kutaano mu kibinja Masengere. Basuubira n'abaabuso bwe baatandika twasooka n'amayi ne batukuba naye ekyenkuba bwe tuwangula empya gyaffe esatu egisigaddeyo tusobola okudda mu kibalo. Era mbasuubiza tunaddamu ne tukolera wamu tuyinza okudda mu kibalo. Kyasanyu okuba nti nno essaza lyaffe tusobodde okufuna wiini esooka. Suubira nti eno siteepu y'amaanyi nnyo eri ttiimu yaffe n'abawagizi kizizza emitima gyabwe. Ate Mawokota nayo erina obubonero mukaaga okuva mipiira gyegimu wabula eri mu kifo kyakuna. Ttiimu yaffe twadde essanyu tunyumiddwa olw'ensonga nti twali tutunayo wiini niki wiini n'emu. Tulina essuubi nti bwe tukuba emipiira egisigadde tusobola okuyitawo. Tuwadde essanyu nti ono kooki gwe tulina omupya bw'anaatambula bwe nti nga tumuwadde sapooti ddala abawagizi mbasaba bajje bungi tuwagire ttiimu yaffe tusuubira okukolifayinga okuva mu kibinja. Empaka zino zigenda kuddamu okuzannyibwa enkya n'emipiira munaana okuli ogwa Buluuli ng'ekyaziza Bulemeezi ku kisaawe Kakooge, Buddu egenda kuttunka ne Butambala, Bugerere egenda kukyaza Kyaddondo gino nga gya kibinja Bulange, Kabula egenda kuttunka ne Buvuma n'ogwa Busujju ng'ettunka ne Busiro gino nga gya kibinja Masengere. Ate mu kibinja Muganzirwazza, Kyaggwe egenda ku Bulonda ne Ssingo, Mawogola egenda kukyaza Buweekula n'ogwa Kkooki ng'ettunka ne Ggomba.